yaffe bagereesa nti akaliba aknda okalabira ku mukonda olugero olwo kalukubira omu muli butereevu wagye nkwolekeza mu kaseera kano jamy raado mbanyingiddewo n'akanyumero kaffe akamanyiddwa ngamanya olugendo lwange omwe nkuleetera abantu ab'enjawulo abatobye n'ensi no ena okubaako bye batuukako mu bulamu bwabwe ng'olwale eru gwe nkuleetedde si mulala ng'era siriwa akudda mu byakabula buteegero ng'ow'obusaasaala omu nnyo nkuleetedde omuyimbi wo ng'ono nnakinkuddala wano mu ggwanga ono amanyikiddwa nga palaso ng'amannyaga ago obuzaale ye payasi mayanja payasi mayanja eyazaalibwa ennaku z'omwezi nga t5an omwezi ogw9 1987 ono ng'atuuse mu biseera ebisoma bakadde be baamwolekeza ku ssomero erimanyiddwa nga happy howars naseland primary school ng'ono gye yawunzikira kibiina kyo eky'omusanvu bwe yava eyo yeeyunga ku ssomero lya mengosini ya sukoolu ku ddaala erya olevo wadde ngaeddaala lyerimu era yalisomerako ne kasawo secondary school ono bwe yatuuka ku ddaala lya alevo yayolekera ku ssomero lya sint augustin college ewakiso okwongera okuba ng' afuna obuyigirizi obumala okumanya palaso era musajja mu yivu ddala ng'ono yagendako ne mu ggwanga erya amerika okwongera okuba ng'afuna obuyigirize ono yeeyunga ku ssomero erimanyiddwa nga pennsylvania high school palaso oluvannyuma lw'emisomo gye okugikuba olukummutwe ono mu bingi bye yasalawo okukola yasalawo ye anoonye ekitone kye we kiri nga yakizuulira mu kuyimba ono mu kuyimba yayingirira ebikatigole zino wamanga omuli afrohip hop fbt pp dancehal n rnb oolugendo lwo olwokuyimba lutandika mu butongole mu mwaka ogwe2 ngaera yasooka kuyimbira mu kibiina kya muganda we ekimanyiddwa nga rioniland ekikulirwa omukulu jose camillioni ono wadde nga mu biseera ebyo yali tannaba kutandika kweyita palaso nga mubiseera ebyo yayitibwa ngaerinnyo erimanyiddwa nga lizard ono mu mwaka gwe23 yafulumye akayimbako akaasooka akamanyiddwa nga mu digide ngakano kazannya ku mitimbagano gyonna nga ne rwed yo mu biseera ebyo eyasimba ye yanywa mu zennaaze akendo ono yava mu ggwanga n'ayolekera eggwanga erya amerika mu mwaka ogw'e25 oo era yali agenze kwongera kugaziya lugendela olw'okuyimba nga gye yakyusiza n'erinnya teera atandika okweyita palaso ono yafunayo ne colabo n'omuyimbi ow'amaanyi mu bitundu ebyo ono amanyiddwa nga de mes de mes awangalira mu bitundu ebya lowistone mu america ono era baafulumyayo ne alubamu yaabwe eyasooka palaso omusajja mu fumbo ng'alina n'abaana babiri okuly amanyikiddwa nga meisha mayanja neddanali mayanja abaana bababiri baayina ono mwaka gw214 ng'akomyewowana okwaba obwe yeeyunga ku kibiina kya goodlife omwali omuyimbi mase radio ne muganda we wizomanizo mayanja ono bayimbayo n'akayimba mu biseera eby akamanyiddwa ng'amaaso ono yatandika okuyiiya ku nnyimba ezize omulinaolumanyiddwa nga weekoleddewo kaki mugongo menya n'endala nnyingi ezigwa mu kkowa eryo z'enjawulo ayimbyeko n'omuyimbi amanyiddwa nga shaggi sn paul ne kevin ko n'abalala nkumo ono okumanya ebyafaayo bye bingi ddala nga birina ntabalikabalika ng'obugere bw'eggongolo ebintu bya palaso byeyongera okwewuunyisa nga gye buvuddeko u mwaka gwe22 ennaku z'omwezi nga 2 omwezi ogwokubiri waliwo amawulire agaabungeesebwa bwe yali akyaddeko mu ggwanga erie south africa ng'ono yakubwa abantu abatannategeerekeka naye olw'obuyinza lwamu kamono yasigala mulamu katebule jami radiyo tusinkane mu kitundu kyaffe ekiddako nkyakuwa bingi ebikwata ku mwana ono